Maze mukama wange. Suzi babuze mu Lugisu. Banyonyole mu Lugisu. Amalaya walaya. Amalaya malaya. Omugamba mutya abali ku Omukisa TV oline Suzi wano mumbejja w'embala nti tuli Mbale. Bagambye njogere mu Lugisu. Ya bagambe walaya nabi wanyala nabi. Mwanyala nabi kuyimikirako. Hello. Bagamba otya. Yes, President Ezere kuliku isawa ichina ya moving time. Mukulembeze engirewo amalire kusaba katano kulikujenda mbona batu esi bayayana kubona batu babonako president wawawe. People power, our power, people power. You win everywhere, and you win. Manage, first of all, as you said, we want to know. Kumusajja alabye president akaba bamutyewo bannange musajja ali mukaba musajja Moving time omulonje aliko Omukisa TV twotwelekete olunaku lwaleero tugenda Kibuku ate Butaleja. Moving time Good morning, guys. We are reporting live from Mbale. The president will be heading to Kibuku and Butaleja. So please keep it here. We're going to bring you yes, Omlon.
Orlando, just to make him. I'm watching live from Liberia. Abe Liberia, Mbatumite Konyo. Abe Liberia. Now we are near tugenda Chiboko, tugenda Chibuku ne Butaleja. Chibuku Butaleja olwaliro sharing alive wonna wosinzira okubanga otulaba oli ow'Omukisa TV mwena abakozesa content wange ono ku YouTube mbatumiddeko nnyo mwebale kwongerayo naye mbasaba bambi temujjaako maloboozi gange mundeke shininge mundeke Chibuku, we are coming. Chibuku, we are coming. Tuja. Nkugambye bulungi n'enkunyonyola nti President onakola leero talina campaign yonna mu mbali wabula muno mwe yasuze era nga mwavudde okweyongerayo ekibuku saako ne baganda baffe ab'Ebutaleja era nga ab'Ebutaleja muganda waffe njagala bategeeza nti President ali mu kkubo bano boolaba bawagana abamuwerekera bafunyeko obufunyi lugambo nti omukulembeze waabwe omulungi gwe bayayanira okukyusa eggwanga Uganda nti yasuze mu mbali era yensonga lwaki bagezaako okumwerekera webati yeye embeera eriwo abamanyi Hindu Temple mbali President yasuze opposite nayo yasuze opposite ne Hindu Temple mbali nayo yizo lugambo lwaleero mu mbali mwayina abawagiza